zigenze okwera sawa nyeze enkya leero nga kkooti enekubyeko abawagizi b'ababaka bano abakazibwako erya bakiwagi. Abalamuzi mukaaga kwabo omusanvu abatuula ku kkooti eno bakkiriziganyiza nti kyali kikyamu kkooti etaputa amateeka okulagira ababaka bano okwamuka palamenti. Era bano mu nsalo yaabwe kikkaatiriza nti ogwoka ababaka bano mu kibiina ky'NRM kyali tekiwagubya mu palamenti. Ababaka ne bawangula era kkooti neerangirira nti mu kkooti mu palamenti batuddeyo mu butuufu era neesazaamu ebyo ebyasalibwawo kkooti ya ssemateeka. Abalamuzi era basiimye sipiika wa palamenti Rebecca Kadaga kyakola okulwanirira eddembe ly'ababaka bano okusigala mu palamenti nga teri yabakubye ku mukono. Nti sipiika yali mutuufu okugaana okufulumya ababaka ba palamenti abaali bavunaanibwa ebibiina byabwe. Sipiika wa palamenti alitwala Rebecca Kadaga kikakasiddwa nti kye yakola kyali kituufu era kyali ky'amazima. Yoga yoga Rebecca Kadaga. Mu nsalo y'abalamuzi bano yabalagidde basasulwe ensimbi ekitundu ekisinga obunene nga bye 340 buli mubaka zasasanya mu musango guno. Era oluvannyuma lw'ensalo eno libadde essanyu ku kkooti. Omuwarabu agandi kullu lhaqu walau kana murram, ogera amazima ne bwe gabanga gakaawa kubanga amazima gatukudde abawanguzi olwaleero. Essanyu ly'amaanyi nnyo kubanga abantu badde balina ennaku olw'oba gavumenti erazaamaanyi abannayuganda n'ababaka baffe be tusindika baba batasize eggwanga kubanga tebatukolera kiki bantu kye tubatuma kukola nga bantu baga bakolera ekibiina nga kyo ekintu kyekyo ky'omuntu omu. Ababaka bano okuli Theodore Ssekikubo, Wilfred Niwagaba, Mohammad nsereko, bano ba Tinkasiimire bongedde okuwagana nga bagenda okutandika bwe bakoma okulwanirira omuntu wa bulijjo. Tewali muntu yenna alina n'obuyinza okukwata ku mubaka ng'ayogera ku bintu ebikwata ku muntu wa bulijjo. Gavumenti kyeyo etawuliriza eby'abantu ebyeboogera. Abalonzi beetaaga abantu abanaaboogereranga ensonga ezibaluma. Zibasanze mwe ababaka ababadde beekweka nti ekibiina kigaanyi. Kkooti olwaleero ekakyemudde neegamba nti nno nedda muli baddembe okuteesa ne mwogerera abantu bano. Zibasanze ababadde balowooza nti mugenda kufugira abantu mu bibiina nga mubalowoozesa nti bwe butabaazi kafulaaga zammwe abantu tebayinza kubalwanirira. Abantu mujje mu palamenti mwe bwe bagenda okulonda nga mukimanye muzze kuweereza abantu si kuweereza bibiina. Era okuva ku kkooti eno ababaka bano bawerekeddwako abawagizi baabwe bali beeyiye ku kkooti eno. Ivan Chimuchigozi, NTV kusawemu.